Nguvuza ko wasiso tia we balikuwa kumira ku PROJOURN Media TV gwe atana bakula ikanto subscribe yange na maso tukole mwangu nyo tusobola okwongera yo amawulire gafa entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalunji atera manyuve nyongo tasanye kula bikanti na tena ogenda maso osuwe njagala okutegeza enkyo nako lalero ati yo government ya Uganda evuddeyo ne kakasante tewali wagenda kula bikanti na tena ayambako ekibinja kya UPDF ekiri mu Eastern Congo ekigenda maso nokula bikanti na tena kifugaza bana Uganda oba ekikola ebikola ebituju kina jukirwa nti abantu bano oba ekibinja kya ADF kiteberezwa kula bikanti kisinzirira mu Eastern Congo kitigenda maso nokula bikanti na tena kikola ebintu ebitasanite ebikola bikanti baplotinga kula bikanti batta bana Uganda bwati omukulembeze w'eggwanga yasuubiza n'agamba nti bagenda kula bikanti na tena asindika amajege gasobola kula bikanti na tena gafugaza ekibinja kya ADF ekisinzirira mu Eastern Congo bwati onatuma abantu ab'enjawulo basobola kula bikanti na tena bagenda yo bala unene restongeyo na sindika yo abasirikale naye yavuddeyo nategeza nti no bagenda kula bikanga ensonga zaabwe baze okolera ko bonga bote betaga buyambi tewabayo muntu yenaye na alowooza nti bana Uganda oba abamajje bana abasirikale betaga obuyambi okula bikanti na tena babayambako okola ebintu ebifanaganako bwe bityo bwati omukulembeze w'eggwanga bwe yageze maso nategeza naye ate abantu amu bategeza ne bagamba nti omukulu ono president w'eggwanga n'abantu bebe bagenda maso n'okula bikanti batta abantu abamu ne bategeza nti eha amazima kati tugategedde olabika yegwe ne gavumenti yomwe bagenda maso n'okula bikanti mwe aba ADF mwe benyini nyini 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 abantu basenga tebakkiriziganya na kintu kino ky'omukulu ono omukulembeze okusindikayo bannayuganda okugenda eri okulabika nti na tera balumba ekibinja kya ADF ngate obukuumi babulese wano naye ate kino kyavaawo oluvannyuma lw'okuteberezebwa bomo esekenda maso okubalukira ku CPS saako ku Parliamentary Avenue kumpi n'ekizimbe ekyejubuli insurance aho wenyine wenakutuusaako bomo ez'emirundi ebiri ekyagenda maso n'okutta abapoliisi bangi nnyo saako n'abantu abakosebwa obulamu bwabwe n'olw'ensonga eyo omukulu ono president w'eggwanga yesibye nnyo ku kibinja kya ADF n'olw'ensonga eyo yasalawo asindike abasirikale bangi nnyonyo bagende eyo basobole okulabika nti na tera bekenenya oba bafugaze aba ADF basobole okulabika nti babasanyawo naye era yagambye tewali wagenda kulabika nti na tera abasaba oba bamusaba obuyambi okulabika nti na tera abayambako yageze maso n'ategeza nti ye mwenyini asobola n'okwesitukiramu okulabika nti na tera olutalo luno alulwana atera n'aluwangula nkutumi deko njagala tera okuddamu kutumira ko gwe yekumide Dubai kata Saudi Arabia Omane nawe muna Uganda yekumide mugwanga netu Uganda mauli gafa entertainment sakuna gaswots gasange uprojournmedia.com wali amaulire amalunja amanyufu enyogo tasanye kulabika nti na tera ogenda maso osuwe kamalo soko nyono kutwendetu amazi kanzi jena yeche njagala okutegeza nti no aba UPDF oba government ya Uganda esase une gamba tewali wagenda kulabika nti na tera abayambako kanzi jena.